Bazzukulu ba Ssebuganda Namuguzi abeddira Mpologoma beeyiye Lwadda Matugga mu ssaza Kyaddondo ku Mbuga y’ekika kyabwe okwetaba mu Lukiiko oluggulawo Omwaka n’okulayiza Olukiiko lw’abakulembeze olujja. Omutaka Ssebuganda Namuguzi endo gy’asinzidde n’abasaba okufuba okukuuma ettaka naddala okuli obutaka bwabwe okwewala ettaka lino okutwalibwa bannakigwanyizi abeesomye okumalawo ebintu Buganda by’erinamu enkizo. Jjajja Namuguzi yatukubiriza okulwana bwenzi zingirire tugguse ensonga y'ettaka ly'ekika eri mu ddiiro kaakati era ne yeebaza n'abo ababadde abasaale okulwanirira ebintu by'ekika kyaffe. Ssebuganda abazzukulu abaweereddwa obukulembeze abasabye okukola obuteebalirira okukuuma ekitiibwa ky'ekika nga lino lye limu ku makubo agagenda okuzza Buganda ku ntikko. Njagala okwebaza ennyo bennabadde obukulu mwebale nnyo okujja okuneyanjulira siinye nnyo siinye eddala obukulu obwo mugendeabo mu maaso nabalonda mbeesiga. Profesa Badru Ddungo Kateregga nga ye ssentebe w'abazzukulu ba Namuguzi asabye bazzukulu banne okufaayo okwagazisa abaana baabwe enteekateeka z'ekika kyabwe basobole okukula nga bamanyi obuvo bwabwe kibayambeko okwagala obuwangwa n'ennono mu basibuka. Nolwekyo nze kye mbasaba nti n'abaana tugezeeko okubaleeta mu nkiiko ezifaanana bwe ziti bayige. Omutaka Kiseka Ddungo nga ye kirega wa Buganda era katikkiro w'ekika abaweereddwa obukulembeze abasabye okutwala ekyokulabirako kya bajjajjaabwe batwale ekika mu maaso era kyongere okuggumira. Buli mukulembeze gwakukola ekyo ekimusuubirwamu okusinziira ku buvunaanyizibwa omuweereddwa. Naffe era abeeyongeddeyo mutusabire nti twongere okuweereza ekika kyaffe. Abakulembeze abajja baweze okuweereza n'obumalirivu okutuukiriza obuvunaanyizibwa obubaweereddwa okutwala ekika ky'empologoma mu maaso. Nja kuba muwulize eri Kabaka wa Buganda okukuuma n'okutaasa Namulondo. Mu kika ky'empologoma neeyama okuweereza mu kifo ky'owamawulire n'abavubuka ekimpeereddwa Jjajja Ssebuganda. Mu ngeri emu, omukulu w'ekika ky'Engeye, Omutaka Kyesimba Kasujju, akubiriza abazzukulu ba Buganda okudduukirira ebika byabwe singa aba waliwo obwetaavu obuguddewo. Okwogera bino, asinzidde mu ssaza ly'e Busujju, omukolo ogutegekeddwa omuzzukulu mu kika kino, Lukango Siza, ono akungaanyizza abazzukulu okuva mu kika ky'Engeye, saako n'abo okuva mu bika eby'enjawulo okumanyagana. Omukolo guno gwetabiddwako bakatikkiro b'ebika eby'enjawulo, abakulu b'ebika omuli akulira ekika ky'Engo, Omutaka Muteesaasira Keeya Ttendo, Omutaka w'ekika ky'Effumbe, Omutaka Walusimbi Kigumba, Katikkiro w'ekika ky'Enseenene, Omutaka Mutaayi Robert saako ne bannaddiini. Bannamusujju, mukozi kya Ttendo, mwe abasoose okuddukirira muzirukanya n'enkulaakulana ey'ekika ky'Engo. Tukubiriza abakeye mwenna buli omu gy'ali n'abantu bonna ab'ebika byonna mufe nnyo okukulaakulanya obutaka. Omwami wa Kabaka atwala essaza Busujju, Kasujju Mark Jingo Kaberenge ow'okubiri, yekkokkodde abazzukulu abatandise okukoppereza empisa engwira ne batuuka n'obutaabya nnyimbe ssaako n'okwonoona emikolo gy'okufumbirwa n'okuwasa. Abantu bangi bagoberera buwangwa na nnono mu mikolo gyaffe gy'obuwangwa n'ennono. Tugambe nga mu kwanjula, mu kumbaga ne ku nnyimbe. Kale ebyo nga tubitadde ku bbali abakulembeze b'abavubuka mu bwaka.